Musibye mutya mwenna ab'ennono za Katonda, mwebale obuweereza, yeebazibwe Omutonzi ku lwa byonna. Mbadde nsiriikiriddemu naye nga mwendi, kansubire nammwe gye muli. Abatubeesabeesa mwebale, nate nzize okubaako ebigambo bye nnyongerezaako. Ndowooza nakoma mu wiiki eri okwogerako nammwe. Nali njogera ku nsonga z'eka abalungi, nga njogera ku nteekateeka Katonda z'abikkula mu kiseera kino eri abantu ab'enjawulo, naye nze nga njogera ku zange zantuma. Ndowooza nayogerako ku kiro, ne njogerako ne ku bintu ebirala. Ngenda kutaggululako ku kye tuyita kiro n'emisana, ntaggululeko ne ku nsonga z'ebunyolo, kubanga Katonda Omutonzi alabika ng'amaze okufuluma ennyumba azzeeyo ebunyolo. Bwe tugamba ebunyolo tuba tutegeeza ki? Bwe tugamba kiro n'emisana y'ani? Kati tuteekwa okuddamu okugatta abazze bagoberera emisomo. Bwe nzija okukola omusomo, fuba nnyo okumanya guli gwakomyewa. Oluusi ntera okujja nga nnyongera ku misomo, oluusi n'okusaanukula emyaliiro emirala. Kati olwaleero tugenda kutunuulira kiro n'emisana, nti bulongo obuli mu bumu, nti obiraba ng'ebiri ebibiri naye ng'ate biri kimu. Wabula obubiri buno mu bumu buli budde bulina ebikolebwamu. Twalaba nti Kabaka ow'ekitiibwa y'ekiro. Kati abantu baagwa okuva mu bulamba bwabwe, okuva mu bulambe bwabwe. Noonya ennamba yo. Namba kigambo kya Luganda. Abagamba ebigambo byaffe bingi ebyabulira mu nnimi za bannaffe, naye nga byaffe, kubanga olulimi olw'obwomwoyo, olulimi olugattanda Oluganda, mwe muluyina. Era bajja balunoonya kuva ku mugga Kiyira. Kati olina okufuba otegeera obulamba obulambe bwo. Obwo bwe bukira, obwo bwe bukiro bwo mwe wakkira. Noonya obulambe bwo, obukira bwe wakkiramu. Obulamba butuula mu kiro, olunaku lwonna lujjulira mu kiro. Eyo ye kiro ya ssukaali gy'ogula, ye kiro y'omunnyo gy'ogula. Ensi yonna etambulira mu kiro, mpa kiro bwe ziti. Ti kiro lukumi, eyo ye ttaani, bweti kiro bwe ziti, ze ttaani bwe ziti. Tutambulira mu kiro. Kyekiro ekituta kirooto. Ekiro ekitonnya ku nsi mu bw'emisana. Nakugamba nti ekiro ekyo tekikozesa njuba zammwe zino na myezi gye mulaba n'emmunyeenye, naye kirina ekitangaala ekikubisa mu njuba olukumi. Gwe bw'oba oloota, nakubuuza nti olabayo enjuba tiyeze n'ebimulisa? Kale kiro oyo gy'atuula oyo akira, munnange teyeetaaga birala bimumulise, wabula ye yennyini yettaala wamu n'obw'omwoyo bwe mu ye. Yettaala, ky'ova olaba nti osobola okwolesebwa nga tosinzidde ku njuba eyo yadde omulisi, yadde ozibirizza, naye n'olaba. Kale ekitangaala ekyo kya bwa mwoyo.
Kati abantu tubadde tutambulira mu bufu ng'ebyenfuna byaffe tebisobodde kuddayo kulamulwa, bisigala mu bufu ne bitadda mu bulamu. Ti ebyenfuna kiro gye tuyita kiro bulamu, gye muyita kilogulaamu ye kiro bulamu, bwe bwekiro obukira. Kati bwe twava mu bwekiro mu bukiro bwa Katonda, mwoyo Katonda akira, oyo kiro akira. Gwe bwe njogera kiro kati olaba biddugavu, kale eyo olaba biri. Naye n'ekiddugavu kiba ekitukuvu. Nakugamba nti obutukuvu tekitegeeza kyeru, obutukuvu kitegeeza buli kintu nga kyetuukiriza mu kkowe lyakyo, nga tekibembeddeeko kkokoobereza eddala. Kakati kasita tuva mwoyo akira, kubanga oyo ye mukozesa, kiro ye mukozesa. Obudde buli lwe bukya ne buziba, buli omu nga nnyuka kubanga buzibye, atakukozesa akunyola, ky'oba onziramu, atakukozesa akunyola. Kati oli ayinza kugamba nti ate abakola ekiro era bamala ne bannyuka. Kubanga era kiro abaweereza misana, abasaanuuseewo, abajjewo era ne bavaawo. Kati twava mu kiro mu kukira okwa Katonda, nti Katonda yakira byonna, ne tudda mu birala, ne tugwa mu bufu. Buli kye mugenda okugula nti mpaayo waafu, mugula bafu, ne mufa okuva mu bufu ne mweyongererayo ddala mu bukko, obunnyo obutakoma obukko. Nemutandika kukaabira eyo nti bukonta koota, mpaayo koota y'ebinyeebwa, mpaayo koota ya sukaali. Abedda nga bamanya nti oyo yalwala olukonvuba mu byenfuna n'ebirala, takyasobola na kugula kiro na kutuula mu bwa kiro. Tutandika okunoonyerezako, igundi oyo buli kintu kyagula agulira mu koota, ayina obwetaavu bwakyo, tayina busobozi. Yebbirira naga bukonta nga mumanya nti obuko bwamukwata, kubanga obuko bukonzibya zisiiko seere eziruma abaana baffe. Ze ndwadde ez'olukonvuba za siriimu, byebizibu eby'olukonvuba. Tandiko ga nti bukonta bukonvuba mu nvubonte mu koota, mutambulira mu waafu mu bufu, mulemeddwa okuddayo mu kiro gulaamu, bukiro bulaamu, kiro bulaamu. Kakati oyo y'ekiro Kabaka ow'ekitiibwa, gwe bw'oba okola ku misana n'ekiro okolerera budde ki bw'oba otuulamu, bw'oba otuukako, ekyo ky'oba ombuulira. Okolerera budde ki? Okolerera kuwummula, okolerera kufuna birungi. Essanyu lyonna ery'obutonzi liri mu erikira, liri mu bukkiro, mu bwekiro. Omwo mwe mutondera ne mufuna essanyu. Omwo mwe muwummulira. Kyokka omukozesa buba bukya n'akookolima, n'abagolokosa omuko kojja, ate nga ye kitaffe yatuta okuva mu bukiro, n'atugolokosa nti muzuukuke. Enkoko olukookolima omusajja yenna ng'obusajja bugolokoka ng'akuba saluti, era buli lwogolokka ndowooza kati mukiraba abaami obusajja bwammwe buba buyimiridde, kubanga enkoko olukookolima ng'eggolokosa. Oyo y'asooka okugolokoka, kaagolokoka nga naawe ozuukuka. Olabye eyakunnyodde ate bw'akomyewo akuzuukuse? Ago ge magezi ga Katonda. Kati oyo ye Kabaka atiibwa ow'ekitiibwa
tetutambula kiro, tugoberera amateeka ge, twekuuma. Atusiikiriza omulabe Kabaka ow'ekitiibwa. Kati omulembe gw'oyo akira bwe gwajjanga ensi yabanga kweyagala. Twakiraba kubanga waliwo okulya n'okunywa. Mutambula mutudde ti abo baamala be bakira bannaabwe. Maama abo baamala batambula batudde, bizinensi zaabwe zitambula. Balina akira kiro ennamba, bamanyi obulambe bwabwe, batambula n'obulambe bwabwe obw'omulamba, batambula mu nnamba zaabwe. Abo be bakira bwe bwakiro, okalabye. Era abo be basaanidde okubeera ku nsi nga bali bulungi musana, be basaana ku nsi, be batangaavu kubanga be bakira mu butangaavu. Abo baba bategeevu. Kati misana bwajja kuba kukulamula, misana bwajja kuba kukola kutuuyana. Makungula abawaakiro n'owummula. Sigamba okuwummula okwekatereke nti bakuggyewo, wabula okuwummulira mu bulamu. Misana mwe tukusalira emisango, kkooti mwe zituulira, mwe muli okukakaalukana leebuleebu, deeno deeno. Gwenolanga okooye n'ogaa yebu ziba ddimpu mmule, onoonya okutuuka ku kiramba. Olabye kufa bwasikira omusana, olabye musana bwasikira ekiro. Oyagala kumanya kato, oyagala kumanya Wasswa. Wasswa ajja n'atuula mu bwa kato, kato n'atuula mu bwa Wasswa obukulu. Ago ge magezi ga Katonda. Kale muddeyo okutegeera kiro, Kabaka ow'ekitiibwa ng'amaanyi, nga n'ebifaananyi maaso birijja oba bigenda kujja, munnanga amaze okuyimirira ku nsi, amaze okuteekateeka obw'ennyumba bwe era obw'ennyumba ya kitaawe, n'ekitaawe amaze omweteekerateekeramu mu bw'ennyumba ye. Afulumye okudda e Bunyoro. Kanzije.